billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuli ku lutimbo lw'emirembe Salam TV program gye tubaleetedde olwaleero ekkubo. Nze Mustafa Muhammad Mtuhe okwanjulira program. Tuli mu studio ne musomesa waffe mukadde waffe Sheikh Idris Ahmad Akasujja, muzukulu w'omuwalimu Mustafa Lubobbo agalamidde mu luhalo. Sheikh tukwaniriza. Alhamdulillah, nange nesiimye okubeera nammwe akawungezi ka leero. Kansabe Allah subhanahu wa ta'ala abawe okuwuliriza okulungi. Alhamdulillah. Sheikh, omanyi ennaku zino akadde kaffe tukakekereza. Twakizuula nti bwe twogera ebingi aye tugenda ogira yejeefu tayongeramu wadde eddakiika. Alinga ng'ombe ya kiyama weetuukira weefuuyirwa. Alhamdulillah. Sheikh, waliwo nadde ndaba ka klipu nga waliwo omusajja ayogera, simanyi oba yabadde musumba oba yabadde muki, n'akola comment n'agamba nti ekisinze okusiba abaddugavu mu bwavu madiini. Ekisinze okusiba abaddugavu mu bwavu madiini. N'ensonga ze n'aziwa ate nga teyawuddemu nti oba ddiini bweti oba ddiini bweti, naye yazze alaga ebintu. Ngenda okuwulira nga ebimu ku byayogera nga newaffe gyebiri, nga nali mpuliddeko abawalimu abamu nga bagamba bwewangaala mu mbeera bweti ojja kuzuukira ng'oli bwoti, bwewangaala mu mbeera ey'obugagga ojja kulwa nnyo mu bbaliro, n'ebifaananako bwe bityo. Sheikh, nange nali mbiwulidde. Alhamdulillah. N'empalirizibwa okukkiriziganya n'omusajja oyo nga yagamba nti ekitusibye mu bwavu ddiini. Ate wano tukyogeranga emirundi gyonna, watugaa nti obusiraamu swalihu likulli zamaani wa makaani. Tetuyinza kugamba nti obusiraamu bwe butusibye mu bwavu ng'ate obusiraamu busaba zaka, ng'obusiraamu butukubiriza okukola hijja n'ebintu ebirala bingi nnyo ebyetaagisa essente. Ebintu bino Sheikh tubigatta tutya? Obusiraamu bukubiriza okubeera omwavu tuleme kulwa mu bbaliro, oba bwe kuba nga twetaaga okukola tulina we tukijja, tulina we tutandikira, nti bannabbi baaliko abagagga kubanga be tusomako. Tayyib, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndowooza emu ku nsonga ze tutasobola kwogera ne tuziggusa y'ensonga ey'okukola n'okugaggawala mu busiraamu. Okukola n'okugaggawala tetusobola kubyogera ne tubimalayo, kubanga bwino abiriko muyitirivu. Era ebigambo ebyo byogambye ebyo ebifaanana bwe bityo nti abagagga baliva mu bbaliro, n'olwekyo kanfube mbeere nga siri mugagga, nfube nneme kugaggawala, nneme kugaggawala nsobole obutalwa mu bbaliro. Tebiriiko butuufu bwonna okuva mu busiraamu, tebiriiko butuufu bwonna. Nze nange nnyina bye nali mpulidde. Waliwo lumu nagenda mu muzikiti, omuntu n'asituka okwogera nga tumaze okusaala, naga nti kaana ahlul madina idha balagha ahaduhum 40 sana tafarraga lil ibada. Ti abantu b'e Madiina baalinga ng'omu ku bo kasita aweza emyaka 40 ng'ebirala byonna bivaako, tafarraga lil ibada, ng'asigala kukola ibada zokka. Ngamba nti ono abantu b'e Madiina bayogerako bamulembe ki? Teri bantu bayinza kubeera bantu b'e Madiina kusinga bali mbaka sallallahu alaihi wasallam be yawangala nab'e Madiina. Abo be ba ahlul Madiina abasooka
era abagituumisa Madiina. Kakati bwabeera nga omubaka sallallahu alaihi wasallam yafa nga alina emyaka 63, yali asinza ku Sayyidina Abubakari emyaka nga 2. Abubakari bwe yali obwa khalifa radiyallahu anhu, enkwera yakwata mali egenda mu katale kutunda. Yayingira owino nga ye mukulembeze w'Obusiraamu. Abu Ubaida ne Umar be bamulumba ne bamuga nti abantu banakusanga wabayina ebyetaago biyitirivu, kati gwe mukulembeze waabwe. Nabuganiza ebyenaliisa abantu byange nabijjawo. Namuga nti ekyo tugenda kisalira amagezi. Baitumaali lmuslimina weeri, tujja kujjamu treasury y'Abasiraamu weeri, tujja kujjamu ekinasobola okubeezaawo n'ebyokukola biveeko. Baabimuggyako bujja olw'obuvunaanyizibwa bw'obukulembeze. Kaakati oli ayasoma hadithi ni bwe babawuzanga emyaka 4, kati Abubakari kitegeeza alina emyaka nga 61 oba 59 oba 5. Kale ebikituufu kyekiriwa, oli yali alimba. Kale ebyo bingi. Kana ahlul Madina idha balaga ahaduhum 40 sana tafarraga lilibada. Bakari yali mu 6 akeera kukola ki? Kati oyo yali ayogera ebyo what was he insinuating? Anti abantu babeere mu ibada. Abawezezza n'ebyokukola mu bive maduuka mugaggale. Namutunulire nga ndi kakati wabawo oluusi bye weewuunya n'ogamba sikiba kirungi okukola ki okudda mu muntu nga alinga ku gundi bwetyo. Ate nali nyina ebintu ebimpapya, n'alibadde oluvannyuma nga amaliriza n'alimuzizza ebbali, naye saakisobola. Kati ahadithi ezo bwe ziti ebyo bigambo ebyogerwa bwe bityo bingi ebikubiriza obunafu. Kandi n'ogenda kukiraba ekyo kyennyini kyoleese wano obunafu. Kwegamba nti talabu arrizqi alhalal oba talabu alkasbi alhalal kana juzuan asasan min haqaiqi alibadat walqurbat fi ahdi nabiyi sallallahu alaihi wasallam. Ekintu ekyokunoonya riziki eri halal kyali paati ku ebyo ebintu ebiraga nti omuntu mukozi wa ibada mulungi. Okunoonya riziki kwegamba, in other words, okunoonya riziki ibada enkulu. Era ogamba nti oyo omuntu abid yabeera nga alina kyakola. Ate kakati ebyetaagisa emaali biyitirivu mu Busiraamu. Kati gw'onaabwera otya abidi nga tobikola, ojja kukubeera kwa dhikaari. Naye owa dhikaari waafunira empeera ezenkana ez'omuntu alabiridde mulekwa n'amusasulira school fees, aba alwanye. Malusu gaba gamuwedde mukamu. Aba alwanye. Jihadi fi sabilillah. Kale biri ebiseera bakozesa bagulanga mbalaasi naye nga za bbeeyi. Ebintu ebyo tebibangako byagundi. Embalaasi gye batwala mu lutalo eba y'amaanyi, eba nzira, eba ntendeke, erimu ssente nnyingi ne mu biseera bya leero. Genda olabe egundi ezigenda mu leesi ezo, embalaasi genda ozibuuze ssente gye zeegula. Si za bulijjo. Ebimu tetubiteekako buteesi birowoozo, si ssente za bulijjo. Eŋŋamiya etambuza emigugu. Kakale ebintu ebyo byabeeranga bya bbeeyi, naye abaabisobolanga okubigula ne bafinansinga Obusiraamu oba jihaadi baabeeranga bagagga. Omuntu okuwaayo embalaasi ezo ez'ebbeeyi n'akwata embalaasi 20 n'aziwaayo, it's a lot of money. Abeera aguze zigyefanga oba
zino jipu ez'amagye omvi ya kakati ebintu ebyo bwe bityo bwe byabeeranga aba atwalanga ekintu ekyokukola nga kikulu nnyo kubanga mwemuva ebintu ebyenjawulo ebisobola okuyingiza omuntu ejjana. Kakati ekirala nti omuntu tasobola kukuuma ddiini ye bulungi, tasobola kukuuma ddiini ye bulungi neyeekuuma n'abeera nga ajja kusigaza ekitiibwa, tasabiriza, tasobola kukuuma ddiini ye na kitiibwa kye okuggyako ng'akola. Tosobola kukuuma ddiini yo na kitiibwa kye okuggyako ng'okola. Sheekhe, nga okyasimbyewo akati awo otubuulira lwaki tulina okukola nakinaki. Ekibuuzo kyabadde nti bannabbi betugoberera bo babikola oba baali bakozi oba baali bagagga, naye ekyo kyoyogedde kiwawulira omusiraamu ng'asoma ku kituuti ng'asomesa abantu, abawuliriza, abamukkiririzaamu, abamuwadde ebirowoozo byabwe n'obudde, bo babijjawa? Baliwa bibasoma ebyo bifaananako bwe bityo. Nabo baba banafu, baba banafu, oba baba balina bye baagala okuyisaawo oba baba tebamanyi bambi, baba tebamanyi. Kakati Ibn Abbas yaga nti kana adamu harathan, Adamu yali mulimi. Adamu kitaffe yali mulimi, alima n'akungula, sijagandi n'atunda kubanga tewaliwo communities endala gyasobola kukola ki. Wa Nuhun najjaran, yali mubazzi, era twakyogerako wano nti eryato liri yakola eryagagavu bwe liti eddene teyali gundi miracle nti malayika zizajja ne zirizimba. Yakola ekintu nga already abadde akimanyi, gwe mulimu gwe. Kaana najjaran, era yasobola okukuba maapu y'eryato eryo n'agikola, n'alikola n'alizimba. Teyasookera ku eryo ekitegeeza Hapana, kaana najjaran. Ne Zakariya era naye yali mubazzi, Idrisi yali khayyat, yali mutunzi, Ibrahimu wa Lut zari'ain, nabo baali balimi, Ibrahimu ne Lut. Salih yali musuubuzi, Daawuda kaana darrazan. Addarrazu ye muntu atunga naye okutunga kuli okw'ekikugu, designer otyo si kucunga bitagulukuse. Olwaki ekyo bayita omudalizo, ekyo kigazi si kya Luganda, kiva mu kudaliza. Omudalizo guno ogubeera wansi ku kagundi anti ebintu ebyo, ebigambo ebyo abasajja bano abasuubuzi Abayemeni abajja wano be bajja nabyo, era kyova olaba nga ebigambo bingi ebyo ebikwatagana kati bwoga gomasi gumashi olugoye luno olumatiri olwejjoola ye gumashi, kuba numale teriyo gundi gomesi ziba redemade, atugamba gomezi ekyo bafuula kifuule. Era baga nti waliwo simanyi omuyindi yali wali Kampala Road bamuyita gomezi nga yayigirawo okutunga gomezi omuyindi bayinza okuba yaziyiga naye gomasi, era okibula abantu bangi abamu baziyita gomasi gumashi, kitegeeza ekigambo ekituufu gomasi. Ekyo bula ne byonna ebikozesebwa makansi, makas, ekyaluwala, kubanga makansi oliga bwe yagamba nga omukozi oba omuganda okinti jib makas, nireeta makansi, yansabe makansi, otyo okiraba, sukaali, jambiya, otyo kakati bintu nga bingi. Naye kyetubaddeko nti Daawuda yali mutunzi, designer, ono omukugu atunga ekintu oba nakipima ku muntu nakyetungira ddala bulungi. Daawuda alayhi salaam
Musa ne Shuaib ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam baali balunzi oba bakolako omulimu gw'obulunzi. Aye Nabbi sallallahu alaihi wasallam yina okusuubula yasuubula. Yina okusuubula yasuubula. Kaakati obusiraamu n'omubaka sallallahu alaihi wasallam in particular balwanyisa nnyo kibayita unemployment, abantu obutaba na mirimu. Omubaka sallallahu alaihi wasallam ekintu ekyo yakirwanyisa nnyo, era basahaba ekintu eky'obugayaavu kibayita adamu al akhidhi bil asbab. Simanyi mu Luganda bwetuyinza kifunula mu bigambo bitono, naye adamu al akhidhi bil asbab ye muntu obutakwata makubo, obutateekawo mbeera, obutateekawo mbeera, obutakwata makubo gasobola kumufunyisa income. Kiraba ebintu ebyo bibiri, obugayaavu n'obutakwata makubo gakusobola kufunyisa income, basahaba bakitwalanga nti munkar min al munkarat, kikyamu mu bikyamu ebinene. Biri ebituukirwako hadithi eri man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Bwe balabanga omuntu atakola baafubanga okumukolako, bwe kiba kyetagisa kukozesa maanyi ne bagakozesa, oba okumubuulirira n'okumuyamba abeere nga alina kyakola. Bakitwalanga nti munkar. Era ekimu ku bintu bye tutakutte bulungi mu mulembe gwaffe guno kyekintu ky'abantu okwegamba nti kwe kuzikiza message ekwatagana n'okukola. Ekimu ku shortcomings ez'omulembe gwaffe guno ffe abasiraamu. Tetukubiriza bantu kukola. Kitono nnyo. Naye Sheikh, olowooza amasomero tegakoze kinene? Amasomero geetaaga kukyusa salabasi, agasomesa eddiini, gasomese bino, gasomese bino n'ebirala byetugenda okwogerako. Kubanga twawukana nnyo mu ndaba, mu ntunula gye tutunuliramu ekintu eky'okukola. Ffe ab'obusiraamu b'omulembe guno nabali be tugamba abaatukulembera abalongoofu, bwe tunaagenda mu maaso ne twogera ebintu bino, ojja kulabira ddala nga tuli wala nnyo. Ali ibn Abi Talib lumu ajjara nafsahu ala tamurat bisaqiyi almai lyahudi. Ali lumu yagendako omusajja omuyahudi n'agenda nga afukirira ennimiro ze. Omusajja oli omuyahudi amuwa entende. Naye ebyo bwe tubyogera, waliwo egundi era embeera gye tutapima. Kati bino ebiseera bino bw'obisomanga ebifaanana bwe biti, omanya nti awo wali nga bakasenguka okugenda e Madiina nga tebalina Makka tebalina. Kakati n'ekirala tuteerera okusoma olusalulamu bw'abasahaba ntulaga obunaku bwokka, naye nga obunaku obwo tetulaze kiseera ki we baabeerera bwe batyo. Basahaba baabeera bubi nga bali e Makka we babasibirako boycott, teri abaguza teri abagulako. Kakati akaseera ako oli ajja n'akafuula nti bwe bulamu bw'abasahaba bwe baawangaala, oba obulamu bwabwe nga bakagenda e Madiina basenguse, bali mu nnaku etagambika. bagenze mu Exile babasuuziza buli kamu. Babasuuziza buli kamu. Oyagala obulamu leka ebintu byonna, twala obulamu. Kakati ne tufunyisa ekifaananyi ekyo eky'ebiseera ebyo ebifaanana bwe bityo, ne tugaa nti bwe bulamu bw'abasahaba baali bubi, bagira nakani, tebaalina, tebaakola ki, nefuuka eddiini. Naye ebintu ebyo si bituufu. So nga ate yali process nga bagiyitamu buyisi. Kati nga bw'ogamba nti bw'osoma ku ghazawatu nabi sallallahu alaihi wasallam entalo, olinga agamba nti abasiraamu
tebawangalirako mu mirembe. Entalo zajjanga ne ziggwawo, balinga abawangalira Kongo, bawangalira mu mirembe, kubanga entalo ate ez'ebiseera ebyo tezatwalanga nnaku nnyingi. Kulwana kwabangawo ekiseera kitono. Osoma Ghazwat Badr kati bw'otunuulira gundi yonna marahil mwe baayita, n'olunaku luli lwennyini olwa Badr olw'okulwana ne preparations na biki, oyinza okitwalanga bulaba nga kyalinga mu wiiki emu nekiggwa, obulamu ne butambula. Ekyo ekyokulabirako Sheekhe, kiringa waliwo ekiseera bwe twali wano mu Kampala nga omwezi teguwera, ng'ekibuga tebakisazeeko kumala lunaku, oluusi ne wiikisi 2 nga teziggwako. Ira okujuleeta ekibuga tiyagaasi agamba overside kiti toyite wa Kisekka, naye ng'ali ebweru wa Kampala oba Uganda, naddala abali ebweru nga bwe balaba ku mawulire balaba Kampala muliro. Abali ebweru ewaffe e Kabaale, abali Ejjinja, Karamoja, Kampala bannaye tagendekamu. Naye nga ate abalala eno waggulu Kampala road bakola Katwe tebalina na kye bamanyi. So kati naffe abasoma ku byafaayo bya Nabbi, buli lw'otuuka ku ky'olutalo, Nabbi yalinga mu ntalo njereere obulamu bwe bwonna. Sikisoboka. Era kakati bino bye tunajja bye tugenda okwogera bijja kulaga nti apaana abantu balinga bakola, emirimu gyalinga weegiri, bizinesi nga zitambula. Life was normal. Yeah. Waliwo mutabani wange ali Yemen eyo, n'ebiseera ebyo bamuwayo omukyala n'amuwasa Omuyemeni. Naye namubuuza nti owaaye entalo ezizo yaga nti naffe entalo tuziwulira buwulizi. Subhanallah. Ali e Yemen naye bw'olaba ku mikutu, ate ne mubuuza biseera biri ebyemabega nga kibi nnyo, yaga nti naffe tuziwulira buwulizi, naye ng'ali munda mu nsi eyo gye bayita Yemen. Kiraba kakati Sayyidina Umar nga bw'okimanyi nti tosobola kwogera mu bintu bya biseera ebyo, ne mubulamu ebigambo ebiva ku Umar ibn al-Khattab, mulembe ogwo gw'abasahaba. Umar yagamba la yaqudanna ahadukum an talabi rizq, omuntu teyeetulangako n'agaana okunoonya riziki, n'aga nti Allahumma rzuqni wa qad alima anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Omuntu teyeetulangako n'agamba nti Allah yatulagira okusaba ud'uuni astajib lakum, n'aga nti teyeetulangako n'aga nti Allahumma rzuqni wa qad alima, nga yakimanya okuva lwe yazaalibwa, anna as-samaa, nti eggulu la tumtiru dhahaban, teritonyangako zaabu wala fidda, wadde feeza. Kakati hadithi eno teregeza oba tewewula bukulu bwa dduwa, tenafuya bukulu bwa dduwa, twagala tukitegeere. Naye ebintu obutabissa buli kimu mu ssa lyakyo, nti edduwa eno eteekwa okubeera ng'esabwa omuntu eyakedde, n'agenda ku mulimu gwe, n'agenda mu katale, n'ayanjuluza ekiveera kye, n'assaawo ebintu bye. Oyo yasaba edduwa, Allahumma rzuqni. Sawuli ali mu buliri ssaawa 3 ali mu buliri, yaga Allahumma rzuqni. Abamala okusala subuhi n'asaba edduwa, n'amala n'addawo ne yeebaka, Allah mpa riziki. Umar bw'ati we yagamba nti ng'amaze okutegeera nti eggulu teritonya zaabu wadde feeza, wa anna Allah, nti era mazima Allah innama yarzuqu nnaasa ba'dahum min ba'di, abantu abagabira ayisa ku bannaabwe. Omuntu Mungu amuwa obusobozi obutandikawo bizinesi, abantu ne bagenda ne bakola ewuwe. Kyekyo kyategeeza nti wa inna Allaha
yarzuqu nnasa ba'dahum min ba'di, agabira abantu ng'ayisiza ku bannaabwe. Kiraba kakati hadithi eyo bw'oba ogenze kujanjuluza erimu ebintu biyitirivu oba ebigambo bya Sayyidina Umar ebyo. Sheikhe nsaba okkirize tuwumulemuuko tukomewo, oba tunayanjuluza hadiisi eyo yennyini oba tujja na bibuuzo birala, kubanga kukola waliwo ebibuuzo bingi, naye ekirungi wakulembeza disclaimer ti bwe tugamba kwogera ku kukola n'okufuna tetuyinza kubimalayo kubanga bigazinye era bingi nnyo, naye waliwo misconceptions wakati awo mpitirivu obungi ezitusibye mu bwavu, endowooza nti obwavu fashion mu Busiraamu oba mu ddiini kintu kifu nnyo. Si Busiraamu bwokka actually, buli ddiini yonna. Sisuubira nti waliwo obulamu bwali bwadde awo nga teweetaaga nsimbi. Tuli mu program ekkubo tutambula tutya mu nsi, tuulokkalire tugenda kumulamu katono nnyo ne tukomawo.